Hello. Sebo. Wanji sebo. Nze bampita mukunja wa BTFM program Sisimuka wano mu Ndobeso. Muganda nsaso kuuliza. Kale. Je bale sebo. Kale nawe je bale. Kati mukama wange madeni ninga kyenjagala. Onkolere kuduvula banna kuweereza message. Ngambadde njagala kundobesera ku mukyala wange simutegeera. Bamuyitani? Aneti. Kugamba Aneti mazina yebbanga naye tannesigyaga ko omulundi ogumu nga kiviira ddala ku nsonga ya ssimu. Essimu erimu password ezitagambi kuba ziringa mukaaga oba musanvu. Buli kaseera abakukuta na ssimu. Ne bwe baera agamba nti bifaananyi osanga ataddeyo password. Mu message ezibwa waliwo pati ya gundi ya password. Sibitegeera bulungi. Kakati badde yatukole tutya? Singa nza nkweka bukwesi sibitegeera. Kati badde yatukole ki? Badde njagala omukubireko olabe oba alinayo omusajja oba alinayo abasajja abalala kugamba sibitegeera. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale mukwano. Hello? Hello? Kuulira. Je bali kunyabo? Sana. Ononjogera ne Aneti? Aneti kati nkoze ntyo okulaba? Wanji? Nda. Ndi makindi nga ku Salama Road nga ukiridde ng'ekya kalenda gwoliwa. Nira kabowa. Obera kabowa Ondagala budde. Nze kisinze anti kati simanyi oba oli bize. Kati manku n'abakaidi. Salama Road. Naye ng'oyagala bufumbo oba oyagala muntu wakwesanyusa mbwesanyusa? Simwagalira ddala njagala bufumbo bunnange. Sinsonga gaitogera nti wazimba. Gwe tolina baana? Nina wakuba sibeera nabo mbeera bomu. Naye ng'ebyomukwano obimanyi bulungi. Mbitegeera. Okakasa ndina akakasiza ku ki? Kyogamba ng'ogumanyi bulungi. Nze ngumanyi. Oba tunasooka kutesitingako tulabe? Nedda. Teri bya kutesitinga kati olunaamanya ntya? Okimanyirayo eyo nze mba mbitegeerera. Mbadde manyi nti onaasobola okusooka n'ojjako ewange ne ntesitingako ne tulaba oba tusobola okukkiriziganya naawe n'olaba kyendi. Oluddawa? Salama Road. Gye wazimba? N'abaana go balina? Abaana balina ba maama baabwe anti buli omu ne maama we. Kati waka beerawo wekka? Mbeerawo n'omukozi. Nti kati okyokujja okulabako waka nsobola okujja naye ate tetukikoze mangu nnyo. Ogagenda otujjako naye omusaayi. Ate tuyinza era okugenda ne batujjako omusaayi ne tugenda ewaka. Anti tebiba byakupapa naye kale kiba kitegeeza oyagala kulya mulyo ntekewo. Wanje? Tekyetaagisa byakupapa. Omuntu gwogenda obeera naye tekyetaagisa kupapa nnyo waati kuba asobola okutya agamba ono ayagala kunkozesa agende. Kati ojja kujja ewaka tulabe. Yadde ekiwoobeerayo. Ssaawa za 9 awo. Kale kati mba nkukubirako. Onkubirako. Transport egenda musindi. Wanje? Transport egenda musindika. Awamuki? Transport egenda musindika. Nsindika wa mmeka? Nkumi 5 zimala nga ogenda nti oli ku Salama. Naba nkomawo n'ompaiza enkomyawo naye 5 zimala. Kati anga ate okomawo olaga wabw'osula okusula ate nze mba nkuganye. Naye kati nyawe bitu papa bwetu. Andi kyemba njagalako nawe mba nkiraba naawe oba okiraba. Ngenga papa nnyo naawe. Naawe Aneti. Sigenda sula munnaye. Naawe. Sigenda sula yo adde okola mulimu ki? Nze nkola bino bya booda. Kale. Naye jangu ng'ogenda sula ojjayo n'engoye nga 2-3. Sigenda kusula bambi. Jangu osule ennyumba nnene. Sigenda kutawaanya. Toyinza kutantawaanya naye era sigenda kusula. Ate nga nkuta sigenda kutawaanya ojja kuyingira ekisenge kyo weebake nange nzire eno. Nedda. Sigenda kutawaanya ojja kujangu n'engoye 2-3. Nedda. Ekirayika oli mu kupapa. Si papa.
kati gwe sijja kutawaanya ogenda kwebaka mu kisenge kyo nange neebake mu kyange kati kitegeeza kati papa wote okulowerawo n'omukozi oba naye wamukozesa dda Aneti lwaki olowooza ebintu ebitaliiyo genda sula kati ndesembeere mu buzibu ogende bugenzi ate buzibu ki kyoka bulijjo obadde toliiwo naawe kitegeeza okuba nti toli siriasi munnaaye Aneti naawe jangu n'engoye nga 2-3 osule ng'oyagala musajja wakuwasa kati ate olwo anaakuwasa munaaba mu odduka buddusi bw'otyo anti era sikupaka wootyo ng'ate gweopaki kale kankulinde ngenda kuweereza ssente Aneti ogambye eki ogenda kulaba kusala amalonde Aneti ekinkozi Aneti nkwagadde nnyo naye Aneti ekinkozi bannaye bulijjo okwega mukwezi mukazi gwe nga nkwagadde ekitagambika Aneti webale byonna byokoze kale oba ogenda kulaba musajja okusalama genda sikyaddira omenye omutima olaani gwe njogera nayo ntaata Linda nyabo yenzere nyabo bwetobadde ogenda namusajja womulala genda kusala amalodi webale nnyo tokoze oda manyi njogera ne taata Linda twala eri Aneti olimba lwaki obuzaabuza obadde manyi njogera ne taata Linda obadde njogera naani obadde manyi njogera naawe tobuzaabuza nkukutte obadde manyi njogera naawe ate onjogera nange kinga obwedde ogenda kusala